Olunaku lw'eggulo omukulembeze eggwanga General Yoweri Kaguta Museveni bwe yabadde ku bikujjuko eby'okukuza olunaku lw'abazira mu disitulikiti y'e Gomba, yalagidde Ssaabaduumizi wa poliisi omujja Abasi Byakagaba okubaako ky'akola ku nsonga z'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka obweyongera. Era Ssaabaduumizi wa poliisi omujja yategeezezza nti ensonga eno agiriko nnyo era nti mu kiseera ekitali kya wala embeera egenda kubeze mu nteeko. Puts the 18 policemen per sub-county. Kati IGP wanateka kwa polisi 18 kuli Gomborola. With the transport. Museveni okuvaayo okwogera ku nsonga eno kiddiridde obumenyi bw'amateeka okweyongera naddala mu kibuga Kampala olw'obubinja bw'abavubuka ababbye okweyongera nga bano bakubasaako n'okunyaga bannakampala nga babakuba tteke okubanyoola ensingo n'engeri endala nnyingi era ng'abantu bangi abalumbiddwa abavubuka bano bafunye obuvune obutagambika. Tugamba poliisi wali waliwo abamenyi b'amateeka kati poliisi nejja n'ekwata abamenyi b'amateeka abo n'ebatwala naye ekikwatibwa eky'ennaku bwe batwala wayita ennaku bbiri ogenda okulaba nga babatadde nga baga ti wali ki bujulizi kati naffe ne tuggwaamu amaanyi. Olwaleero tulondodde ensonga z'ebyokwerinda mu bitundu eby'enjawulo nga twagala okumanya ekivaako obumenyi bw'amateeka buno okweyongera. Tetumanya nti ono wannateete ono yazzeemu mubbi naye bwebantwala ku poliisi poliisi temutwala mu kkooti kumusiba. Naku nga bbiri nga bakozaamu ng'abakulembeze muggwaamu amaanyi ne mugamba kakati abantu betututte ate oluusi bakuwaayo n'amannya nti gundi nti abaana bano banoonyezebwa ne bakwatibwa naye ng'omusango gwazizza mu constitution yaffe ya Luganda asobola okusibibwa emyezi ebiri, emyezi esatu, emyezi omukaaga. Abaana bano bateebwa nga basibiddwa emyezi nga mukaaga ne bakoma mu society. Mu kitundu kye Natete mu ggombolola y'e Lubaga tuliko ebifo eby'enjawulo bye tutegeezeddwa nti bye bisingamu abamenyi b'amateeka ng'eno abavubuka bali mu bubinja obw'enjawulo obutulugunya bannakampala gye basinziira okukola ennumba ez'enjawulo naddala mu budde obw'ekiro. Ebifo bino birina n'amannya amapaatiike okugeza nga Gaza, Geyena, Mabiito, Namba 4. Era eno bwe weetegereza obulungi abavubuka abaliyo embeera gye bawangaaliramu yeeraga lwatu nti tebalina byakkola. Bwe weetegereza obulungi abavubuka bano babeera mu bukuukuulu, abamu kamera zaffe zibakutte baliko ebiragalalagala bye bakozesa era nga bw'oba ojjukira obulungi abatemu abawamba omuwala Nagirinya ne bamutemula abavubuka abamuwamba kigambibwa nti olukwe balukolera mu bitundu bino. Ekyewuunyisa kwe kubanga obufo buno buli kinnya na mpindi ne poliisi y'e Natete ekireetawo ebibuuzo ebingi lwaki poliisi tesaanyawo obubinja bw'abavubuka bano. Ate waliwo n'ebitundu ebirimu obumenyi bw'amateeka nga ne poliisi yennyini babimanyi naye nga tesobasobola kugendawo. N'olwekyo futuusasaba poliisi nti singa ekola okunoonyeza kwayo ng'abantu bali ekyabalina neerabira ddala nti abantu abo bamenyi b'amateeka ne bakwatadde ne batwala ne bagamba nti myezi mukaaga wa musanvu. Mu bitundu ebirala ebiriranye Kampala, abavubuka beekola mu bubinja nga B13, Bengazi, Timu No Sleep, Kolokolo nga bano okusinga banyakuzi ba busimu, Kasolo Group n'obubinja obulala bungi. Kyokka wadde nga guli gutyo, abavunaanyizibwa ku by'okwerinda mu Kampala bamativu nti ensonga y'obumenyi bw'amateeka bagikwasiza maanyi era mu kiseera kitono ddala bajja kuba bagitudde ku nfeete. Bakakasa nti ebyokwerinda byaffe mu Kampala n'emirirwano ne Uganda okutwaliza awamu ebitongole bikikwatako bali bulindala saawa 24 era nkakasi ebyo mulabako nga bye badombuzako ebyayita ebyabakubi b'ababbi mu makubo abo abasinga abo twabakwata. Mu kiseera kino okusoomoozebwa okuliwo kwe kubanga poliisi ezaali zaateekebwa mu bitundu by'eggwanga eby'enjawulo okulwanyisa obumenyi bw'amateeka ate zaggalwawo dda, ekintu ekiteeka bannayuganda ku bunkenke. Twagala kugamba nti waliwo obwangu bwe twafiirwa. Omwana anyakula essimu ng'aginyakulira ku kyalo kyalibadde kya mangu nnyo okuba enduulu posti nejja neekola ki n'emukwata. Bano bagamba nti kye kiseera gavumenti okuddamu okulowooza ku ky'okugulawo poliisi ezaali zaggalwa mu kuyambako ku nsonga ez'okulwanyisa obumenyi bw'amateeka. Lino eggwanga liyimirawo ku intelligence. Abasirikale tebaali tayalinga webali naye twali twagala money powers tukanga ya mulundi ku ki gumukwaba ali bamaze okulangira okuba nga bagenda ku attackinga poliisi ezo. Kati ekirindiriddwa kwe kulaba engeri Ssaabaduumizi wa poliisi omujja Abasi Byakagaba gy'agenda okukwatamu ensonga eno bannayuganda bafune ku buweerero. Zubairi Lwalira, BBS Telefaina, mu Kampala. Songa za